Abantu kati tiyagasi tebakyamutya. Poliisi erabika nga we bituuse tekyabatiisatiisa. Abantu b'emukono tiyagasi obwedda bamuyita mbuyisi ng'oyinza okugamba bayita oba mu mukka, ng'oyinza okugamba bayita muguneeno omukka gw'osobola oyitamu ng'omuntu ayokezza kasasiro n'oguyitamu n'ogenda. Abantu b'emukono ebatwe bakoze tiyagasi babadde bayita muyite era nga katambi bw'okalabaawo naye nga onkuleetedde amawulire mangi ddala ebyo ebiri emukono. His Excellency Bobi Wine nkuleetedde ng'abeerako n'ekyagamba ku nsonga y'okugenda ku ntaana ya Obote. Kaakati nno ye Ssaanya Muhyiddin onazzeemu ebintu bye wabula ng'ate kitalo nnyo kitalo ddala ate eno ewa Precious Remy ngenda kubeera nga tenga ku Ambujjovu uptop mukuleetedde alina obubaka bwatuwadde omwami Lusoke Kituuma bamwanukudde olw'ebyo bye yayogedde nti aba NUP baakubye abasirikale baabwe. Ku SC News UG kwoli kansuubire nti muli bulungi mujje baleko gyonna gye mukwasaganya eyo atanaba ku subscribinga teekako notification bell videos zino zijja gy'oli mu budde. Ow'obuwanguzi Ibrahim musomi wa dduwa enamba y'essimu ku screen yo awo eri mukubireko obulamu abeere ng'ate abukuteerereza n'edduwa. Katusookera ku side wano His Excellency Bobi Wine obwabadde agenda emukono ate asookedde wa Katikkiro w'essiga lyakyagambiddwa ow'ekika ky'Embogo ate wali emukono omwami oba muyite Omutaka Namutwe era ng'oyo bw'atyo ate amusabidde n'abeera nga tamuwereekereza emikisa gy'abajjajjaabe gye mukulembere mu lutabaalo luno olwalimu akatambi kaakano katulabe ate ebadde eyo n'oluvannyuma kutwala maaso. Njagala okusaba Katonda atukulembere mu lutabaalo luno kubanga manyire bajjajjaffe bonna bayimiridde naffe. Tetulina musango, tetulina nsobi ze tukola, buli kimu kye tukola tukikola ku lw'obulungi bw'eggwanga lyaffe, ku lw'obulungi bw'abakadde baffe, ku lw'obulungi baffe, ku lw'obulungi bw'abo abagenda okuddayo kye nga tuvuddeyo. Bagenda batiisatiisa, bagenda bakuba tiyagaasi, bagenda kukozesa abantu baffe nga mwe muli nabagagge okugezaako bakkakkanya naye temukkakkana temutiisiratiisira bwe baggala ekkubo nga musala amagezi nga muyita walala ekigendererwa kyakutuuka gye tugenda okutuuka ate nga tujja kuteekayo omukama omubeesa waffe era lona okwenkuliriza katutusembedde. Kaakati nno omukulu His Excellency Bobi Wine mu kugenda era nga poliisi kye yakoze olunaku lw'eggulo eri abantu b'e Kawempe ne wali bwayise ku roundabout ate era ky'ekintu kye kimu kyekoza abantu b'emukono. Katiyagaasi ko kabadde kayitirivu nnyo ddala era nga bw'olaba naye abantu ku mulundi guno bali solid bulala. Abantu bagambye ne munaatukuba tiyagaasi tugenda muyita mbuyisi era munanga abantu tiyagaasi babadde bayita muyite. Anti obalengera ng'omuka ogubalagala weeguli naye ne baguyitamu nga poliisi terina kyebagamba. Naye katulabe ku bino katini ate nkutwale mu maaso.
face to face dating site webali okubeera nga tebakunoonyeza omwagalwa gwe yatalina enamba y'essimu ku screen yo aweri bakubireko ate okumanya ebisingawo obaweereza message ku WhatsApp. Biva Organic bakugu mu kujjanjaba endwadde ez'enjawulo bajjanjabisa butonde genda ku Biva House Emengo abasawo gye bali abakugu bajja kubeera nga tebakujjanjaba oba kuba ku nnamba z'essimu zolabawo ku screen yo ate okumanya ebisingawo oba osobola oweereza message ku WhatsApp ojja kwogera ne Dr. Senjobe Richard mwennyini oweereza ka message ku WhatsApp oba okuba kweze namba ate eziri awo ku screen yo. Kati ayo wenkujjayo ate agana bagasinzeko wano ebifa eyo emukono anja kudda tembi kutuuseeko naye katusooke tuddeko eno mawulire gaffe amalala. Omukulu omwami Lusoke Kituuma ono yavuddeyo n'agamba nti abanuupu bakubye abasirikale baabwe 7 olunaku olw'eggulo kw'ossa n'okwonoona emmotoka za poliisi. Kakati omukulu Lusoke mu bigambo bye byonna teyayogedde ensonga lwaki abasirikale abo bakoseddwa, teyayogedde ensonga lwaki emmotoka za poliisi zakoseddwa. Kakati balina kye bamubuuza wano ku masasi obwedda ge bakuba, emiggo obwedda gye bakuba abantu, obwedda tiyagasi gwe bakuba ddala mazima nga ebintu byabwe tebiyinza kwonoonebwa, ye ate tiyagasi obwedda gwe bakuba ye tasobola kukosa basirikale baabwe. Vidiyo yino katini tugende mu maaso. Olunaku olumu teruvunza nnyama gitambuze batuukeko oba bannoonya nange bannoonye gibawe batuukeko oba bateeka ku wanted bateekeko nange. Listen. Injuries and the vandalism of security infrastructure, which includes vehicles by a number of their supporters. Actually, we registered 7 casualties of police. Oh, very bad. Including army officers. Very, very bad. Serious injuries. Like I've said, security vehicles. Agambye nti abasirikale ba poliisi ng'ogasseeko n'ab'amagye abawerera ddala 7 balambirira baalumiziddwa era ne bafuna injala ennene ddala. N'emmotoka za poliisi nga ogasseeko n'ambulensi nabyo ne byonoonebwa. Tatubuulidde byayonoonese bitya era byayonooneddwa ki. Oyo tiyagasi gwe mukuba ow'ekyoyonoonere n'amasasi ge mukuba ag'ekyoyonoonere tegasobola kuboonoonera bintu byammwe mmwe mwennyini nga mukuba tiyagasi ewatalira nsonga ne mukuba amasasi mu bantu for no good reason. Ebintu byammwe tegasobola kubyonoona. Ye bannaaye ng'otubuulidde osobodde otubuulira muwendo gw'abasirikale abaalumiziddwa nga totubuulidde muwendo gw'abannansi abangi ennyo abapookeza mu malwaliro essaawa ya kaakano gwe mwakosezza. Bannansi mwabakubye amasasi mu magulu, mwabakubye ebintu ku mitwe, emisaayi ne giyiika. Ogwo nga togutubuulidde kwegamba obulamu bw'abasirikale bammwe ng'ekitongole businga obw'abannansi abalala. Ye abaffe totubuulidde mugenda kukonteyininga mutya abantu bano okusobola okubalemesa okugenda ewa Bobi Wine, mugenda kuba kontraininga mutya kubanga ogambye nti mwagala 0 incidents. And like we have Listen. that all this kind of behavior shall be dealt with family. We are trying as much as possible to ensure that this election is policed without incidents. Gwekakutemi because ensonga teri kukwewera, ensonga teri kwanyasinza amaanyi. Of course ne bwe munaakola mutya temugenda kusinga bantu maanyi, temugenda kukira bantu maanyi ne bwe munaakola mutya. So n'olwekyo tekiri kukwewera mu tetujja kubikkiriza, tetujja kukola biki, twagala 0 incidents. 0 incidents. If you need it you must come out with a clear plan gy'ogenda okugifunamu. Naye ebyo bye mutangira abantu tebigenda
kubawa zero incidents omulimu gw'abasirikale omukulu ogwandibadde omukulu awo kulungamya bannansi wonna we baba bakutte ne mubaleka ne mubagamba mugende ne basanyuka kitwala essaawa 2 bwe kiba kitutte ebbanga ddene nnyo kitwala essaawa 2 zokka bannansi ne bakyamuka ne bakola ebintu byabwe presidential candidate n'agenda naye mwe enguudo muzizibye abantu mubakubye emiggo abantu mubakozeeko effujjo mukubye tiyagasi mukoze biki nga mwe mulowooza nti munaafuna zero incident nga mukola effujjo eryo ku bantu ekintu ekitwala essaawa 2 kikulema kitya okugumiikiriza muloba ne bwe kiba kitwala lunaku lulamba olunaku olumu y'omuganda yageresa n'agamba nti teruvunza nnyama so n'olwekyo bwe lubanga kitwala olunaku lumu nga Bobi Wine bw'ajjeeka wempe n'ayitawo tekigenda kutwala nnaku 2 abantu okusanyuka abantu okumulaba abantu bakole ebyabwe agende tagenda kudda kibajjako ki mu okugumiikiriza olunaku olumu ne mulema kwonoona bintu by'abantu nammwe kweyonoonera bintu byammwe ate ne mubiteeka ku bannansi nga mubateekako agasangosango n'okubasiba ekyo kyabutaliimu poliisi mukikomye mugumiikirize muyige okugumiikiriza ebintu ebyo bibalume naye nga mubigumiikiriza. Awo wetuli mukwano byebiri eruyi eyo wabula ng'ate Sanya Muhaidini munnange nazeemu ebintu bye. Sanya azeemu ebintu bye akatambi kaakano omusajja yasalawo abeerere ddala munnakibiina kya NRM yasalawo apatanire ddala omulimu ogw'okunafuya struggle ogw'okunafuya ekibiina kya NUP. Jjukira gye buvuddeko nabaleetera akafaananyi yali eri mu rwale ya President Museveni. Kati nga w'omanyi abali mu kibiina kya Musevenomics akasente bakabawa ate nga ne Sanya twamulabayo. Evidiyo yino katini tugende mu maaso. Qala taala Allah yagamba nti wa qalilu min ibadi ya shakuru mu bantu bange be natonda abantu abayinza okufukamira ne banneebaza batono abantu bakozesa omukisa guno beebaze President Museveni olw'ebirungi byakoledde Uganda weebiri ebimu mu birungi NRM mbadde njagala mutandike mwogere ebirungi Museveni byakoledde Uganda muleme kumuwaana buwaanyi nti Museveni abeewo kuba weebiri ebimu mu birungi muzeeyi byakoze Museveni yakomyawo obwakabaka bwa Buganda Obote bwe yali yawaŋŋangusa yakola kibi muzeeyi ye yabukomyawo ekyo kye yakola kyali kibi nze ndi musajja mulundi siri Muganda naye Museveni ye yakomyawo obwakabaka bwa Buganda era asobola n'okubujjawo kuba ye yabuleeta naye tulabyeko wano abasajja Kyagulanyi abeefula abaagala Obuganda. Bobi Wine yagenda n'aganzike ekimuli ku ntaana ya Milton Obote ng'Obote yennyini ye yakuba obwakabaka bwa Buganda n'abujjawo naye yeefula nti yayagala Obuganda. Obote ku bye yakola ensi ku bye yakola wano Abaganda n'akwata ekkubo n'agenda n'azuukusa emizimu gye mbwe emizimu gye gimwambale asobole okubeera ng'akulembera Uganda ng'Obote bwe yagikulembera. Yakomyawo obwakabaka Abaganda mwenna muwagire President Museveni yakomyawo kabaka wammwe. Yakola kibi mbuuza ekyo kye yakola teeka mu comment section ekyo kye yakola kibi okukomyawo obwakabaka bwa Buganda mu Uganda wano bwali bwavaawo. Njagala okujjukiza bannayuganda nti Museveni we yagendera mu nsiko mu lutalo lw'ekinaana yalina emmundu enkadde naye mwamuwulidde nga yeeyogerera nti atya kutiisa bantu naye emmundu alina empya ezitakolangako. Protestive vote eteekebwa Solomon Kampala Bobi Wine twagala omugjeyo mu America tukuume naye wano akalulu tukabanje bulungi. Jeno Nalweiso yabagamba wamumala okulonda mudde mu maka gammwe muteekeko TV ebisigadde mubirabire ku TV. Wali tewali toyi tewaliwo kifo kibugera kolebwamu susu. Bobi Wine adifending abaana be Baganda be bonna oyo omwana n'abaali abaavu mu kika kye tebakyaliyo kati mwavu bonna yabajjayo n'abagulira ebizimbe e Kampala. Omuwala gwe baata Lutayo Olivia mu kkomera yalemerera n'omutwala mu America baamuzza mu kkomera okumanya omusajja oyo mubi nnyo ebyo bye mutwagaliza
mutwagala kuba mubusibe mutwagala kuba mukomera Bobi Wine ekyagana okutwala Lutayo Olivia ebweru kyeki era oyagala kumuliirako kasente ebyo bye mutwagala kuba mu busibe Bobi Wine ekyakutwala ku ntaana y'Obote gwayagala Obuganda kiki Abaganda muwagire President Museveni ekyo kimu ku birungi yakomyawo kabaka wa Buganda yakola kibi mbuuze ekyo kye yakola kyali kibi alo wakaliilo min al-ibadi ya shakur abantu abayinza okufukamira ne banneebaza Allah agambye nti abantu abayinza okufukamira ne banneebaza mu bantu bennatonda batono abayinza okulaba ebirungi byenkoze ebimu muzeeyi byatakoze mu bigumiikirize jeno muwoza jabitereza Bobi Wine toli kulembera Uganda tewerimba ekyokubiri Bobi Wine ogamba nti oyagala ensi kiki ekyakugaana ogenda mu nsiko olwane ne Museveni wali tolinazaalibwa abantu bonna abaanona ne Museveni tebali bulungi tebaliiwo bajjeno bonna naawe singa oli jjeno kyekyaggaana ogenda naye ebiyimba gwe wabiyimbanga kyogamba twabyerabira wakola nga balala nga baseka kati balaba ebirungi yite ebinsaanira olwaliro mulaba muzeeyi ebirungi tebimusaanira kiki ekyabagaana omwegattako mugende mu nsiko mulwane naye awe tuli katudde ku saidi ezenate eyali yegwanyiza ekifo ky'omubaka omukyala owa district ey'e Bukedea era ng'ono munnakibiina kya FDC Susan Noma Otoyi ono bw'atyo yawaabidde akakiiko k'ebyokulonda wamu ne sipiika wa palamenti Anita Amongo mu mbuga z'amateeka era ng'amulumiriza okumulemesa okuvuganya ku kifo ekyo jjukira sipiika wa palamenti yalangirirwa ng'omuntu atagenda kwesimbwako e Bukedea wali era bonna bali bamwesimbyeko tebasobola kubeera nga tebawandiisibwa balemesebwa okuwandiisibwa kati omukyalo ono Susan Noma agamba nti ye tajja kubikkiriza era bw'atyo n'asalawo abeere ng'addukira mu mbuga z'amateeka eluyi wano ku saidi wano ate ewa Precious Remy mukazi wa Tubambi ate wamu n'omwami we si birungi ku saidi yaabwe Precious Remy ono yafiiriddwako nnyazaala we omukyala amuzaalira taata w'abaana be Raymond Bindeeba mama yafudde Raypi yagambye nti okwawukanako ku bakyala abalala abagamba nti okusinkana nnyazaala wo osinkana amalaalo ate ye embeera ebadde endala wakati we ne nnyazaala we abadde amwagala nnyo yamwaniriza ng'omwana era kwegamba ne Raypi naye mwenyini omukyala abadde amwagala nnyo era wabadde tewaliwo mbeera yonna naye agambye nti Mukama kamuwa ekiwumula eky'emirembe era bw'atyo amusonyiwa byonna ebyamusobako ate era Raypi agumiza n'omwami we agume ate Mukama Katonda bw'atyo bwageze manyi abaagalwa baffe tubeera tubaagala naye ate Katonda oluusi y'abasinga okubaagala Katonda yabasinga okubaagala okusinga ffe kyova olaba olumu abatujjako nakola ki n'abatwala nga bamaliriza emirimu gyabwe naye nga kitalo nnyo kitalo ddala Raypi Mukama katusaba atamugumye awamu ne famire ye nga tetuneeyongerayo tutunda ettaka ate ku ssente ezitali nnyingi tuyina estate MPG futi 5 ku 10 ate ku miliyoni 14 zokka poloti zaffe awo zitandikira ku miliyoni 14 ate n'okudda waggulu tuyina ettaka kw'osobola oteeka amayumba ag'abapangisa amayumba ag'amaduuka ate kw'osobola okuteeka ennyumba ey'amaka kw'osobola okuinvestingirako kwegamba ettaka lyonna weeriri Ssempeebwa Property Consultants Limited enamba z'essimu ku screen yo awo eziri osobola okubeera nga ate otukubirako oba n'oweereza message ku WhatsApp ettaka lyaffe lya kyapa ku saidi wano His Excellency Bobi Wine wano yali ng'ate ali mu kubeera nga atangaaza ku nsonga y'okugenda ku malalo g'Obote era n'abategeeza nti teyejjusa kugagendako bino yabyogeredde mu interview gye yabaddemu
oluvannyuma lwa NUP okola podcast eyaabwe. Naye abatabitegeddeko akatambi kaakano ng'ate annyonnyola manyi bwe yagenda ku malalo ga Obote ebigambo bingi ebyayogerwa bangi nnyo abamunenya kati yagamba nti teyejjusa kola kintu ekyo. Vidiyo yino tweyongereyo. My visit to the resting place of Dr. Apollo Milton Obote, I don't regret it. I could do it again and again and again, given half the chance. For me, it was extremely satisfying. And I believe that it was not just me, but that spirit of unity that prevailed at independence has to be rebirthed in us. Make no mistake, Dr. Obote had his mistakes. My grandfather was one of the people that fought Dr. Milton Obote's government. My grandfather, the late Joseph Walakira, was founding member of DP. My father was part of the war. And my family, which includes one of my uncles, the great Dr. Andrew Takome Kaira, were all working with Museveni to remove Obote's regime because of the mistakes that had been made, because of the wrongs that were being done. And my generation, we grew up divided and detesting the UPC and the people of northern Uganda, because there was something planted in our minds. We were taught to hate. You know, we grew up to the stories of UPC and Obote's people going to villages in Luwero and slaughtering our people. And even the songs that we grew up being taught was to despise UPC and the Obote memory. And that's how we were brought up until just recently when we were able to think for ourselves. And in Buganda we call it the spirit of Bwanika, Emando ya Bwanika. But I mean, reality is coming out, us learning that we had actually been taught to hate by the Museveni regime in order to keep us apart. We learned that actually those atrocities in Luwero, many of them, if not all of them, were false flag operations carried out by the NRA rebels to discredit the government of Obote. But that happened, and we saw that it had affected our country so much. Now, it so happens that the Honorable Jimmy Akena is my old friend from old days, and when I got an invitation from him to visit him in Akokoro, I took opportunity to also go and salute the resting place of Dr. Milton Obote. But also, the two of us believe that we carry responsibility of not just being friends, but being the magnets that draw our people to unity. We see that our generation is supposed to be the generation that accomplishes the dreams and aspirations of our fathers. We have to show the country that we are more of the same than apart. Yes, and I think it's a good point, especially on generations. If you look at especially East Africa, you could see that the young people of East Africa generally, East African countries, especially Kenya, Tanzania, Uganda, and other change-seeking individuals in society are coming together to, to fight against dictatorship. And for me, it wouldn't make sense if internally in Uganda you could say that the young people, or even the people of Lango or Arua or Mbarara, Ankole sub-region or Busoga cannot unite just because there are historical controversies, whether legitimate or not. I think that we must exist in a generation. Absolutely. We must be allowed to make our own mistakes Yes. and correct them ourselves. We cannot be conscripted by the mistakes of the past. We cannot be held back and all that. It can't happen. In any case, if one takes time to look deeply, you'll find more truths that will even demystify those so-called conflicts. They were never conflicts between the peoples.
there were conflicts between individuals And their interests, yes. and their interests. So the rest of us are mobilized to act or to carry sentiments. Exactly. We are just an extension of their interests. Exactly. And sentiments that don't benefit us Yes. as generations. Yeah, you're right. I think we are better together. Absolutely. We must really move on. And Absolutely. you are in Rushere, which Yeah. is the town, the district where the president comes from, and you have, I am supposed to call them hooligans, but you have people who hold sticks and attack a presidential campaign, your campaign trail, which for me was an act of I think it was shameful that the epicenter, where the president where comes from, the guy who came 4 decades ago saying we want to stop this, because for me, I've talked to people, old people who remember what used to happen when DP people used to attack UPC people with sticks, and likewise maybe UPC against DP. For me, it was turning around. It was a circle 40 years down the road, and the very people are doing the same thing to you on your campaign trail. Ngenda kukulekerako uptop ng'ayongera okwanja ensonga ayina kyabagamba wano baddiya. Onunya mwagalwa naawe wona obuwulu weegate ku face to face dating site esookedde mu Uganda. Jangu sisinkana omuntu wo munywe mu chai wamo nga bwe mumwenya olwo mukonekitinge toddamu kusula nga bwezinze nga Rolex nga face to face dating site weeri ate ebyaffe tebiri mu kumenya mitima. Okumanya ebisingawo tukubire ku 07704446 oba tuweereze ka WhatsApp message tukudde mu bunnambiro. Face to face dating site twaze kugwa buwulu mu gwanga. Bannayuganda kino ekijja mu kiraba sikakasa nti mulirudde ku kyo. Ate nga kijja tekiriiko nti simanyi nze siri mu struggle, gavumenti sigirinako buzibu, oba oli wa NRM oba toli, kila kitu yote tuli mu phase ya kukaaba. Naye abo abasajja batudda mu rawundi endala tugenda kuyingira phase gye bayita miranga na kwazirana. Let me break it down for you a little bit. Omanye nti eno style empya egenda okujja, emisolo buli omu gigenda kukukwata be vigi, oba oli ku ground oba oli ku kyeyo. Kantandikire kuba ku ground abo ku kyeyo nzija omanye nti emisolo gino gigenda kukukwata gitya. Waliwo enjogera gye ntera okuwulira nga bagamba nti Bobi Wine tetumutumangako kutulwanirira. Kituufu Bobi Wine tajjanga kukutulwanirira, naye yajja kubuusa nze mbuuse gwe obuuse omulala n'omulala abuuse omulala twerwanirire, kubanga guno omuliro bwe mama kamba tunuzeeyo katono mumanyi ki kye tugendako. Kantandikire kuba oku ground, oku ground luli obulamu obubadde bukaluba. Bwe bukaluba ng'olinawo akantu ko katugeza akapikipichi n'ogamba nti kankatunde ntandike bupya. Mu kukatunda ako bwe bakugamba nti olwaleero nini namba yo ye tax identification number, waliwo emisolo luli gy'obadde oteekeddwa okusasula ng'ogisasula. Lwaki? Ng'olina kubanga olina tax identification number. Kati bw'obanga nini yo ye tax identification number kitegeeza automatically olina tax identification number, era olina egyo emisolo luli gy'obadde tosasula ng'ogenda kati kugisasula. Ojja kukwata akapikipichi okatunde. Bw'omala okatunda bajja kukwata ssente bazikuwe. Akapikipichi ako bw'okatunda ogenda kazza mannya g'omulala. Ng'okozesa endaga muntu yo transfers ezo zikolebwa ez'akapikipichi ogenda mannya g'omuntu omulala. Omuntu oli akutte ssente azikuwadde. Mu transfers ze mukoze n'endagaano ezikoleddwa zirambika ssente z'okoze ki? Z'otunze. Kitegeeza bw'omala okutunda pikipichi eyo ezo ssente z'ofunye olina okuzisasulako omusolo. Luli obadde ozifuna n'oteeka kabina ne weeyongerayo n'ogenda omala ebizibu byo. Embeera etabuka n'osalawo otunda akatakako, otunda akayumbako, ebyo ebintu biri mu mannya go. Transfers ze mugenda okukola bigenda mu mannya ga mulala, n'omuwendo gwa ssente nga gulambikiddwa. Omuwendo gwa ssente ogwo gwonna gw'ofunye gugenda kuvaako percentage y'omusolo. Percentage eriki? 20%. Kati ng'akatako katunze obukadde 10 balabalamu ogenda 20% ogenda kuba waako ssente mmeka? Ogenda giwaako ssente mmeka? Okitegedde? Kati gwe Kadaama abakuba essimu zaffe nga tuli mu kuweereza, kati ngenze kuba nkuba kyeyo. Waliwo Kadaama yeeyita musaayi gwa Kenzo. Omanyi kyakuleetera? Omanyi kyakukomezaawo? We mwawulira nga bagamba nti bakadaama oba bankuba kyeyo bagenda kutandika okusasula emisolo ku ssente ze bafuna ku kyeyo gye bali. Mwali mumanyi basaagamu? DRA
emisolo gigenda kubakwata. Wakati mukubeera nti mukolera mu bugubi obadde luli ofuna akasenteko nga katono jukira kati sente zinaabuuse luli olukumi lwa riyal oba olukumi lwa dirham lukyavaamu akakadde zeesala kati sente olede zeesala oyina ebizibu bya transaction charges ng'omaze okukola akasente ako mu bugubi okasindika kamaze okufunako bamaze okukatematemako transaction charges ne gy'okatuusizza waliwo ejjambiya egenda okukakubwako kati omala okwetoloola contract yo gimaleko okomewo ku kisaawe abasajja babadde beetoloola bakuba omwetololo bagenda baligestalinga abantu ku ndagamuntu babajjako bifingerprint ebinkumu biki mubadde mulowooza bali mu kubba kalulu kokka babadde bakola strategic plan butya bwe bagenda okuyita mu the next 5 years singa baba succeedings ng'akasente bakakamula mu bannayuganda ezo sente ezigenda okweyongera okujja kubanga emikutu egimu omusajja mwe yali afuna sente gyazibikira kati akazito bakongedde ku bannayuganda okwate ekkubo okomewo ku kisaawe URA eri nga bakulinze nga bakubala emisolo emyaka gy'omaze mu contract emeka teeka wali emisolo naye ng'ofunye ebizibu obadde ne transaction charges biki sente bwe zituuse bazitemye kyokka nga otuuke ku kisaawe bagenda okutunulira endagamuntu nti gw'obangi bw'omusolo ali ku kyeyo munaasasula oba temusasule oba temuddeyoka bageza abo batudde mu laawundi endala kati oyo ali eyo mu kiyumba akugamba nti ye musaayi gwa Kenzo owulira kyakuleetera ate nga nabano ba artist nabo si bajega balwadde tebamanyi nabo kyebeereetera bali ku kimu ffe twajja kukola sente tuli mu kunoonya sente tebamanyi kyebeereetera luli mubadde baba bookinga mu bivulu promoter nakwasa akasente n'okateeka ku bbina ne weeyongerayo kati olw'ensonga nti kivulu promoter akola ebintu byebyo alina okusasula omusolo ajja kuwembalirira sente zayingiza sasanyiza asobole okulagako zasigazza asobole okuzisasulako omusolo mu mbalirira gy'anaawo alina okumentioninga nti Kenzo namuwadde sente bweziti omusolo gujja kukwata biri byobadde mukwata sente ne mukunumba bukunumbi mujja kugusasula obuzibu si bwa kusasula misolo naye obuzibu mu ggwanga lyaffe emisolo bwe tugiwa tetugifiiringa is the only problem kuba ensi endala zonna buli kimu zisasula emisolo naye abantu abasasula emisolo bagifiiringa kati ewaffe gyemisolo kigisasula mu gavumenti ya Museveni esobole bo basobole okusurvivinga si Uganda esobole okulaakulana emisolo mugiwulidde ekyo kyekijja niniyo ye tax identification number automatically you qualify okusasula emisolo babadde bakuba emyetololo baligestalinga abaana bamwe mu masomero mugamba yabasajja gavumenti lwaki rigestalinga abaana oluweza emyaka 18 abavigi ng'omusolo gumukwata abaana bamwe bagenda okusasula emisolo mugenda okusasula emisolo mulina ennamba z'amasimu mobile money mukolerako transactions mujja kusasula emisolo mulina bank account muteekayo sente mwe mwali mugulawo bank account ezo mwakozesa ndagamuntu mugenda kusasula emisolo kasita tunaaleka abasajja abo ne batudda mu laawundi endala emyaka emirala 5 Allah jigenda kuba miranga minakwazirana yes amaweza abakyala n'abaana bawala mutera okufuna abamu ekizibu ekyo n'ogamba nyina amazzi agavaamu makwafu nnyo gawunya bubi abamu bwe gakwatira ku nnika zammwe babanga abataddeko gaamu abamu nga bwe gatuuka ne mu bisambi gabookya onaagamba ganjokezza nzenna nsabuse ekyo kiva ku PID oba pelvic inflammatory disease okufuna okulumizibwa nga olina omwagalwawo mu mbeera z'omukwano singa ofuna obulumi nga muli mu mbeera z'omukwano nga muli mu kikolwa mu kifo ky'okufuna okusanyuka okunyumirwa gwe ng'ofuna bulumi bangi mu experiencinga embeera eno nagira kubuuza dokita lwaki nze bwe tuba n'omwagalwa wange nfuna pain amu n'agamba naddala nga tutandika oba bwe tumaliriza nfuna pain ey'amaanyi kumpi n'emalira ddala essaawa eziwerako abamu n'emala n'ennaku ng'olina pelvic pressure and pain akabonero akalaga nti olina pelvic inflammatory disease era kirungi ogende weekebeze oba otuukirire omusawo omukugu sinakindi okyaleko ku Biva Organic tulabe tusaliddewo wamu tyamagezi okulaba nga embeera eyo ekusumbwa evaawo